Keno masekati kechiro nga tute bali mungubo za Chicago. Uru kabake ya kwati kumu na janga sembira. Bwati wafana na. Njaga nurabi. Uwabula waguru kuntikuwa ye kizimbe. Mubuda webumu. Uru wanachara yari ye kanya. Chabaso kafuwa kawa. Mkufuwa kawa. Uru ya kwati kumu na jia. Damn it. Katonda watu. Told you. Njina gambie. Hey. Unayaji asuburo kwe kanya arabi. Wanyina gadgets. Nizia teknolojo wechike cha waguru. The hunter. Timungama tuyo anta mulala. He was a skyjacker. Uyogora basebo yali muna maje wafi. Atengo kase kune chila yali skyjacker. Na ambu zora biotia. Ndabi engato. Agambia sebo yali muna maje. Mpozi ngo kase kune chila yali special forces maje. Ulina ambu zo kakasi zotia. Kone engato njilabi. Kabaka ya tuke bali. Na bako kashao. Teeta kasebo kora ruji. There was a hunter in the nation. Unagama tu waru wamu muna maje. Track a single gene. Yari like it aunt. Ngabaga mo yari asubrugiza ku tracking a chitwani single gene. Niwe ya andiba denga gene yari mchidori. Zewete winku atakuba yari bichi. Echikuti yabio nanti ya zeku mihigo kwa fe. Daina sebo tuwala mihigo kwa fe. Kakati. Ngabaga atakuba siba. Unba bount aunt aji. Wumula wadu kwa vela likiride. Ya ngabaga ambi. Like it aunt. Kuzama like it aunt mbufunze vela like it. Chivira china anka ngabako mba ini ngomusi haiguo mtu mpozi ngogasi kono kwe chisoro ngabu raba orufu kerudi watu kembali chavaso kaunyiriza yafuno rusu ainache yetaga failo ja unyiriza kukuliko Catherine Dunleavy bano bako atikuba jiba suburuge zako msalako. Uliste bagami nze sifa yoba alibichi yoba yaliko muna magie. Yoba yalimu special forces. Ejikuchi yami wanaka saba angaze kumiyugo kwa fi. Fitake ya tuwa labia ya fi. Kabaka ya soka na jeo sirubu atula. Liken tant. Yoba liken. Na soka kwate kumana yesi kake mabega. Aina boots. Nacha la bagami yesebo yali skyjacker. Nagami ngabu no gamanti. Special forces yalimu na magie. Chokate ngalimu special forces magie. Na kwate kubo na koleze ngato. Yaja, yabate gade nanti webali. Chava sinzira. Na kwate kubo na afubutuka yu. Baina vyo kura isa siri avuli jo. Kwa kasina bakunsi. Mukanda wangi. Chava soka sikula bullet. Niba mwerekeza. Wabula simu angu. Ya kwate kubo na ayitawu. Kume chasi. Kano na kocha. Na temere batu. Aso kasara. Bakeri wa guru. Laba tabu. Ya itawan. Kono ya kana mwere keza vyasi. Watu na itawu. Bage ndo kumariza webati. Ngakabaka sebo yuri awesata wanyisi. Kono chavaso kabu za na itawu. We should warn Lord Bar. Tuandi bade tulabula Lord Baron. But we shouldn't do but. Icho siganche tuandi koze. Dintra. Wabule chevuzibo nesi gagwe. Njiko yedeba disaipa voka. Wato li disaipa wa film. Soko veyo dekebali. Gwe ayagalo kulaba film. Namba disaipa wa film. Omulabi wa film. Mpia ezaka pulu mane nkado zona. Zona zona. Mubuli video mulonji. Ubo ya gao kulaba zine film. Mkusaba ompulirize bulonji. Tocha saa kulaba zine film. Ku YouTube. Wade ku TikTok. Gwagao kulaba zino filimu mpya zonezi baza kapuluma. Namba yange hii yao. Jango kuweleze linki ya yola ibrale. Api ya penanzi. Jemuge ndola bidanga ko filimu. Zona ezi baza kapuluma. Nenkade zona. Zona weziri. Mchipana nye chirunji dala. Subscription ipi. Umwezi kwa mtuwa logoka. Evisi gadebio nobi indekele mkulabili yeburunji. Gwomusu mboi. Sigala koku noku YouTube. Sigala koku na kutiktok, kutu jatu kusumbua. Kategede. Gwomulabi wapili mwayagalo kutandika osimbule mbalaso na kurarelo. Namba yange hii yao, janku WhatsApp, kurereze ka video, okalabi okamaleyo, olabenge ijogendo settinga mtelegula musimu yo, otandikele ilo kulaba pili mwenjogelele, ngatewali ya kusumbua, ngoziaba nozi malayo, gajoya gajo olaba. Tuesange mwinibox. Kulamu siza ke disciple, video ya leno njikole deba disaipa voka. Wato li disaipa wa film. Soko veyo dekebali. Gwe ayagalo kulaba film. Namba disaipa
wa filimu omulabi wa filimu empya ezakapuluma n'enkadde zonna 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 mu buli vidiyo omulungi oba oyagala okulaba zino filimu nkusaba ompulirize bulungi tokyasobola kulaba zino filimu ku YouTube wadde ku TikTok gwagala okulaba zino filimu empya zonna eziba zakapuluma enamba yange eyiyaawo jangu kuweleza linki yayo library apu ya penanzi jemugenda olabirangako filimu zonna eziba zakapuluma n'enkadde zonna zonna weziri mu kifaananyi ekirungi ddala subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi gwe omusumbuyi sigalako kuno ku YouTube sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbuwa kategedde gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaasi olunaku lwaleero enamba yange eyiyaawo jangu WhatsApp kulwereze ka vidiyo okalabe okamaleyo olabe engeri gy'ogenda osettingamu telegramu simu yo otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbuwa ng'oziraba n'ozimalayo nga gy'oyagala gy'olaba twesange mu inbox kulamusizaako eyo disciple vidiyo yaleero ngikoledde ba disciple bokka oba toli disciple wa filimu soko veyo dekebali gwe ayagala okulaba filimu enamba disciple wa filimu omulabi wa filimu empya ezakapuluma n'enkadde zonna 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 mu buli vidiyo omulungi oba oyagala okulaba zino filimu nkusaba ompulirize bulungi tokyasobola kulaba zino filimu ku YouTube wadde ku TikTok gwagala okulaba zino filimu empya zonna eziba zakapuluma enamba yange eyiyaawo jangu kuweleza linki yayo library apu ya penanzi jemugenda olabirangako filimu zonna eziba zakapuluma n'enkadde zonna zonna weziri mu kifaananyi ekirungi ddala subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi gwe omusumbuyi sigalako kuno ku YouTube sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbuwa kategedde gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaasi olunaku lwaleero enamba yange eyiyaawo jangu WhatsApp kulwereze ka vidiyo okalabe okamaleyo olabe engeri gy'ogenda osettingamu telegramu simu yo otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbuwa ng'oziraba n'ozimalayo nga gy'oyagala gy'olaba twesange mu inbox kulamusizaako eyo disciple vidiyo yaleero ngikoledde ba disciple bokka oba toli disciple wa filimu soko veyo dekebali gwe ayagala okulaba filimu enamba disciple wa filimu omulabi wa filimu empya ezakapuluma n'enkadde zonna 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 mu buli vidiyo omulungi oba oyagala okulaba zino filimu nkusaba ompulirize bulungi tokyasobola kulaba zino filimu ku YouTube wadde ku TikTok gwagala okulaba zino filimu empya zonna eziba zakapuluma enamba yange eyiyaawo jangu kuweleza linki yayo library apu ya penanzi jemugenda olabirangako filimu zonna eziba zakapuluma n'enkadde zonna zonna weziri mu kifaananyi ekirungi ddala subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi gwe omusumbuyi sigalako kuno ku YouTube sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbuwa kategedde gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaasi olunaku lwaleero enamba yange eyiyaawo jangu WhatsApp kulwereze ka vidiyo okalabe okamaleyo olabe engeri gy'ogenda osettingamu telegramu simu yo otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbuwa ng'oziraba n'ozimalayo nga gy'oyagala gy'olaba twesange mu inbox kulamusizaako eyo disciple vidiyo yaleero ngikoledde ba disciple bokka oba toli disciple wa filimu soko veyo dekebali gwe ayagala okulaba filimu enamba disciple wa filimu omulabi wa filimu empya ezakapuluma n'enkadde zonna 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 mu buli vidiyo omulungi oba oyagala okulaba zino filimu nkusaba ompulirize bulungi tokyasobola kulaba zino filimu ku YouTube wadde ku TikTok gwagala okulaba zino filimu empya zonna eziba zakapuluma enamba yange eyiyaawo jangu kuweleza linki yayo library
appi ya penanzi jemugendo labiranga ko filimu zonna eziba za kapuluma nenkadde zonna zonna weziri mu kifananyo kirungi ddala subscription fee omwezi gwa mutwalo gwokka ebisigadde byonna obindekere nkulabirye bulungi gwe omusomboyi sigalako kuno ku YouTube sigalako kuno ku TikTok tujja tukusumbua kategedde gwe omulabi wa filimu ayagala okutandika osimbula embalaasi olunaku lwaleero enamba yange eyi yawo jangu WhatsApp kulwereze ka video okalabe okamaleyo olabe nga ejogendo settinga mu Telegram simu yo otandike leero okulaba filimu enjogerere nga tewali akusumbua ng'oziraba n'ozimalayo nga gy'oyagala gy'olaba twesange mu inbox.